president omwezi okuwedde bwe twali mu press conference emu ekamoja yatuta n'akugamba tugenda ubanja abantu baffe nga tukozesa enkola zonna esobola okubanja abantu baffe enkola ate ngenkola tuzimanyi bulungi sookosa enkola eza ssemateeka okubanja abantu baffe abantu bano abali ku bitongole olwaleero abantu bano bonna bonna baabula ate abalala baafa abalala bakyalina amakomera basibiddwa ebbanga ddene tulina muganda waffe damulira John ali kusala amalooli awo kulekaana damulira John yajjibwa wa kiseka n'atwalibwa nakati tetumanyi kuli myaka emeka myaka esatu tetumanyi muganda waffe damulira John wawaali mujjukira mbisa ebyokwerikoolwoeggwanga jajja n'akugamba nti mu palamenti abantu bano tubalina nene mujjuka yakusawa ya leero baagala okuproducinga abantu bano waaki abantu baffe tetukkiriza nti abamu baabatta abalala bakyali mumakomera abamu baabakuba bubi nnyo basaawaleero bakyanyiga giwumbi batya okugjayo ekifaananyi ekyokulaga community so n'olwekyo fenga bannamakinje west constituency ekunga bwe mulimu gwaffe ogw'okuba enduulu ggwanga mujje okulaba ng'abantu baffe bano bonna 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 abaawambibwa basobola okuba nga bakola ki nga batiibwa so buvunanyizibwa bwammwe bafuntu soldiers lwaki bate bafuntu soldier mwe magye gaffe ag'okuttaka mwe magye ga president Robert Kyagulanyi ow'ekkumi ag'okuttaka agagenda okujoka kica yenna alimu okulumira n'okutetereza ggwanga lino so nga muli wano mwenna enjala gyetusobola okubagamba olwaleero okubasibirira yagenda kubanja abantu baffe ebipana tubibawadde olwaleero nza okulaba nga tekuliwuwo ekyabo kinakutwakuba kuliko owuwo ogenda kukola otya kati itizewekakuko mufenafena bannayuganda okuzuukuka bannayuganda bali mu diaspora omulimu bagukola demonstrating this everyday bannayuganda abali wano tukyasirise makindye west talina mubaka wa palamenti ali mukomera ne bamutukaka essaawa tamanyi kiddako naye nga yawambibwa nga nawe nebakola ki ona ne wamedisegirinya naye taliiyo ali mukomera ne bamubuuza tamanyi kikola ki kati abakulembeze amagye ga president Robert Kyagulanyi Ssentamu tugenda kukola ki tulina emiruka kumi n'ebiri tuteeka okulaba nga buli muluka gutandikibwamu kyetuyita activity a peaceful demonstration activity ate nga kigenda kubeerawo era fe tuzze kubata eno paleedi tuzze kukola ki tuzze kubata kubanga obukulembeze bwemulina bumala okukola kyetwetaaga mubuuza abasebo ne banyabo kakati bwoba nga oli wano gweddayo waka ngaokimanyi nti when are organizing that peaceful demonstration dino tugenda okulaga obutalema ti tuba kukikola fenna ali wano buli muntu agenda kukolera muluka gwe muntu agenda kukolera muki twagala okulaba naye oba tukutte firimbi abakyala baffe abaami abawambibwa baleete abaana buli muntu yenna yabuzibwako abantu be ajje twegatte wamu tandike olutalo olw'okununula abantu bano mumpuliriza basente babali wano muyimuke basente bafalikyeza bali wano muyimuke basente muyimuke basente be omulango oguliwo gwagenda kudumira mwe bajeno baffe aba national unity platform mugenda kudumira ebitundu gyemuva oba parishes gyemuva n'obukulembeze bwa kunga committee okulaba nga tuteeka mu nkola ekiragiro kya president Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tuteeka mu nkola ekiragiro ky'abannayuganda abali eyo abaatuwa amaanyi gonna nesubi balinamu so bino bya ddala si byakunyumyamu si byaki tuteeka okumekinga suwa nti nakyemalira n'abasajja be tubakunkumula omukono mu kibya pipo pawa